wagura ye wala mwengula ye wali tekinolojiyo mpya owa America ngiraja atambulira baina kibamukozesa obudde buno nafe kye tutanategeera nenga kyenyezo kugamba tyaba Air Force baina kintu ekyenja uluke bakula ngiraba kitwala okubanga kya muwendo nnyo ebisede bisinga yotulira mission ezamaje ezekyama kituleetera okuba tuwekengera nenge baddenga nkola ya maje okuba nti bakweka mission zizaabwe tuberenga tukizimanya nga n'olumuwezi komekkerezebwa tukizula nti zibaddenga ziyamba bantu n'ebiseera byabwe eby'omu maaso naye engeri gye kiri nti wabirawo ebyama bingi ebibeera bizeetoloolerako kireetera abantu okuba nti bazibuusabuusa kati kye kimu ekirina ku nnyonnyono etambulira mu bwengula etatuulamu muntu yenna yeyitibwa X37B ekoze missions nnyingi ez'enjawulo ngira yekise n'ebintu bingi ebyekyama nga bwe bitwala mu bwengula naye gavumenti y'America yeegamba tewali kibi kyonna kyegezaako kubanga ekola era buli kyekola ekiyisa mu mateeka naye kati ekibuzo kiri nti lwaki pulojekiti eno ekolebwa US Space Force byamaki ebyo eby'enjawulo bye bagezaako okubanga batukweka ye project yenu yatandikibwa wudi era omulamwa gwayo gwegulibwa gabola bantu ebibuzo bingi naye ansa ntono kyonna kyegi ennyonnyo n'ekyekola mu bwengula ngenda kubangezaako kunnyonnyola okusinziira ku ebyo byensobodde okubanga nzuula kati tuula era olikinga evidiyo eno. X-37B bweti wefanana munda naye ate obeera ogirabidde wabweru efaananira ddala Space Shuttle Abamerika gye beeyambisanga okuba nti bagenda mu bwengula lwakuba eno ntonoko nnyo mu sayizi ate era wegigeraageranya n'ebintu ebisinga byonna ebigenda mu bwengula ebibaddenga bitera okubibwa mawulire okugeza nga Starship eya SpaceX so kati eno X-37B eyina obuwanvu bwa fuuti 29 obusimba bwa fuuti 9.5 n'obugazi bwa fuuti 15 ekitegeeza eyagala okwenkana nga minivans zine zitambulira ku makubo munda temutulamu ba astronauts era teyeetikka bintu bingi bizitowa wabula eyina ekintu eky'enjawulo kyetera okutwala naffe kye tutannategeera kozesa ekirala kye tugimanyiiko kwe kuba nti eyambuka mu busimba oba gamba okulonchinga vertically nga beeyambisa rocket ate okulandinga ekomawo n'egenda ku runway nga bwolaba ennyonyi bwe zikola so fe bakeeyambisa space station zibiri eziri mu Florida okuli Cape Canaveral ng'ogasekwamu ne Kennedy Space Flight Center ennyonyi eno yeeyambisa amanyi g'enjuba okuba nti egenerating amasannyalaze nga bwolaba satellites bwe zikola so ekitegeeza munda baagizimbira mu solar cells era bwetuuka waggulu yeeyanjuluza nebeera ng'ekunganya ekitangaala ekyo ekiva ku musana ekigisobozesa okuba nti eseeyeeyeza mu space engeri gyekineeti temuli muntu ate era talina yingiriza amanyi kuba nti eweetaweeta ekitegeeza mu njogera ennyangu eringa bw'olaba drone ngate kino kikisobozesa okumala mu bwengula ebbanga ddene nnyo olw'ensonga nti temuli muntu abeere yeetagisa kuma weno wansi nga mu bbanga eyo esobola okumalayo ennaku ezisoba mu 2007 nga buli mission gyekola emalayo ennaku nnyingiko n'okusinga ku mission enkadde okugeza mission yasooka eya OTV-1 yatuuka ku Cape Canaveral Florida nga X-37B baagisitulira ku rocket ne bagitwala mu bwengula ennaku z'omwezi nga 22 April 2010 n'ekomawo nga 3 December 2010 ekitegeeza yamalayo ennaku 224 OTV-2 yatuukayo ennaku z'omwezi nga 5 March 2011 n'ekomawo nga 16 June 2022 z'ennaku 468 OTV-3 yatuukayo nga 11 December 2012 n'ekomawo nga 17 October 2017 z'ennaku 674 OTV-4 yatuukayo nga ennaku z'omwezi 2 May 2015 n'ekomawo nga 7 May 2017 z'ennaku 717 OTV-5 yatuukayo ennaku z'omwezi nga 7/2017 n'ekomawo nga 27 October 2019 z'ennaku 779 OTV-6 yatuukayo ennaku z'omwezi nga 17 May 2022 n'ekomawo ennaku z'omwezi nga 12 November 2022 z'ennaku 98 then OTV-7 mission yatuukayo ennaku z'omwezi nga 28 December 2023 nga wano yagendera ku Falcon Heavy eya SpaceX n'obudde buno eno mission yekyagenda mu maaso wetwogerera ennaku zonnawo zigatta zisukka mu nnaku 13/7 X-37B zebeera yakamala mu bwengula naye kati ekibuzo kiri nti lwaki ebeera emala ebbanga ddene bweriti ng'eri waggulu eyo nga wennaku nnyonnyodde nti aba Space Force tewali kyetunakimu kibagezaako kuba nti bannyonnyola mpozi bwe nagezezaako okunoonyereza ezimu ku primary objectives oba ensonga enkulu lwaki ennyonyi eno egenda nga bw'ekomawo esooka mwe muli okusoma n'okwongera okumanya ku reusable spacecraft oba gamba ebyombo bino ebigenda mu bwengula olumala n'ebikomawo then objective ey'okubiri kwe kuba nti bakola experiments oba gamba okugeesa ku bintu ebyetaagisibwa okuba nti bigibwa mu space ne babireeta wano ku earth naye nga bw'omanyi nti ebintu byonna ebikwatagana n'amagye kasite bibeera nga byakyama bwe tubeera tulina obyemulugunyaako kati oyinza okwebuuza nti eno pulojekiti yatandikibwawo ddi yatandikibwawo NASA mu mwaka gwa 1999 nga balina okukola entambula bbiri emu yalina kuba landing vehicle oba gamba ng'eno X-37B yegenda waggulu n'ekomawo n'erandinga bulungi
Zeni endala yaina kuwa orbital vehicle. Ekitegeeza nti yaina kuma mu bwengula. Wabula mu mwaka ogwa 2020 nga bakyeyi yaiya bannasa okuba nti bagikola. Eno project yabagibwako ne bagiwa abamagye. Okuva olwo mission izo neza dakao zabiranga classified. Kitegeeza nti zaadi za kyama nnyo okuba nti tuzimanya. Ekyaleetera n'abasinga okukkiriza nti osanga USA eyina ekyokulwanyisa ekyomutawaana kyegezaako okuba ng'ezimba. Wabula okusinziira ku ba analysts ab'ebyokulwanyisa bagamba nti kino tekisoboka olw'ensonga nti X37B eyina sayizi ntono nnyo. Nga Amerika kibeera kigenda batwalira emyaka mingi okuba nti ekyokulwanyisa ekyo kiggwa kubanga kirina okubanga kisobola strikinga ekintu kyonna ekiri wano wansi ku Earth. Mpozi nga bagamba bayinza okuba nga bazimba satellite eyeyambisibwa mu kuketta. Bwe kiba bwe kityo y'ensonga lwaki bagezaako okuba nti bakweka mission zizino ini that bakompetita omuli Russia ng'ogasekwamu ne China babiri nga tebamanya bibikwatako. So kati ng'ennyonyi eno eyambako obagamba efacilitatinga okuba nti satellite eno ey'amaanyi ezimbibwa. Ekyewuunyisa nno n'abali ku ttaka basobola okuba nga bagirengera kasita obeera ng'olina ebyuma ebyetaagisa. Of course abamagye tebayinza kugezaako kuwa location yaayo wabula ba astronomers abamu abalina telescopes beyambisa tracking information eya satellites gye bajja ku websites ne babeera nga basobola okulaba wa ennyonyi eno w'egezaako okuba ng'ebeera lwakuba era ebeera terabika bulungi erabika ng'akatonyeze akagezaako okuba nti kaakayakana. Ekitegeeza X37B emirimu ekyagikwasaganyiza ddala wadde tetumanyi bingi bigikwatako okuggyako ku ebyo byenkugambye. Kyewuunyisa okuba nti tulina tekinologiya ow'amaanyi bw'ati ng'asobola okubeewa ekyama ate nga wa kintu ekigenda mu bwengula n'ekikumawo nekirandinga nga kirina sayizi entini ate nga kigenereetinga n'amasannyalaze agaakyo. Katulabe ki ekinatuuka ku nnyonyi eno mu biseera eby'omu maaso naye nga kyenyinza okugamba missions oba ziyiseemu oba nga teziyiseemu tetugenda kubanga tumanya biki ebigikwatako. Nga bulijjo badde Tekinologiya UG, I sign out.